Ekitongole eky'essiga eddamuzi kiriko enkola gyekigunjizaawo eneewewula ku mirimu gyabwe. Mu nkola eno empya ekozesa ebyuma bikalimagezi okuwulira emisango kati kiyinza obuteetaagisa muwaabi kubeera mu kkooti naddala abo abali ebweru w'eggwanga. Ayinza okuwa obujulizi ng'ali Bungereza, ali Amerika, ffe ne tumusika wano mu kkooti zaffe. Balooya nga basobola kumubuuza ebibuuzo. Ssabalamuzi Bart Katulebe yatongoza enkola eno. Writing by longhand, missing files, and sometimes these files are not really missing. Human error, you take the one file and put it in a different docket and it will take years to find it. Computer yesika amadoboozi, nga amadoboozi ago tuyinza kuteeka mu rekodi yaffe, abalamuzi babeere nga buli kiseera bawandiika. Bannamateeka wano mu Uganda beetikka empapula okuwaaba emisango mu kkooti, naye kati kino kiweddewo. Bakusinzira mu ofiisi zaabwe okuwaaba emisango. If we introduce electronic filing and we can be able to trace where documents were filed, where a particular file is at any one time, what decisions have been made on that file, I think that will eliminate some of this petty corruption that we have on the way. Enkola eno n'omuntu wa bulijjo temulese mabega kati osobola okumanya omusango gwo waawe gutuuse ng'okozesa essimu yo. Nonyiga namba gye tukuwadde, no following a prompt, n'obuuza omusango gwange guyimiridde gutya, bajja juwulira ddi, ekyo kijja kubeera nga kisoboka. Enkola eno egenda kuddukanyizibwa okumala emyaka 5 era gavumenti etaddemu obumbi bw'ensimbi 6. Wabula okusoomooza okuliwo nti ebitundu bingi eby'eggwanga tebiriimu mukutu gwa intaneti. Ssabalamuzi Bart Katulebe era atongoza alipoota ew'omwaganya abantu abagugulana mu kkooti nga babanja ssente ezisasuka bukadde 10 ofuna obwenkanya mu bwangu nga tebeeyambisiza bannamateeka. Takusasudde kitundu miliyoni 2-3 zikyali bweru, oteeka musango mu kkooti ne muyita ate ofuna judgment yo, ofuna nsala olunaku olwo lwennyini. Bano bategeeza nti enkola eno bukyanga etandika eyambye abantu bangi okusobola okufuna ssente zaabwe nga tebayise mu kupangisa bannamateeka. Jingo Francis, NTV, Akawungezi.